Joan, John, to your amigo. Yes, Waka. Yes, to game mine. Yes, to one it is. Tukwaniriza Yesu. Yesu amanyi g'olwaleero galabisibwa. Amafuta gamukako olwaleero. Amafuta gamukako olwaleero. Yesu omusisinkana. Ekisa kyo kirabisibwa olwaleero. Sitaani toyina manyi ku bulamu bwe. Toyina buyinza. Olwaleero ogenda ova ku bulamu bwe. Buli ky'obadde watwala ekikyo olwaleero kita. Kubanga Yesu yagenda mwana we. Webale Yesu tata tukwaniriza olwaleero. Olwaleero Yesu amaanyi go gasisinkana omukyalo oyo. Amaanyi go gasisinkana omukyalo oyo. Amaanyi go gasisinkana. Muriro. Muriro. Tolina buyinza ku bulamu bwe. Tabeere mukyala wa mizimu, mukazi wa mizimu, tali mukazi wa misambwa. Obulamu bwe olwaleero, bulamu bwa Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mbeganira ddala. Mwana mujeyo mukamera mukwatire eri side. Yes, erinnya erisinga amaanyi. Haleluya, haleluya. Haleluya, mukama tukwaniriza mikono egyo, tukwaniriza mutu ogwo. Yesu ku mutu ogwo. Kayesu mu bitundu by'ebyekyalo. Kayesu.
lwalero tezijja kudda.